Kitalo nnyo, kitalo ddala. Anandala Mafabi, ononononga ye Secretary General w'ekibiina kya Forum for Democratic Change, FDC. Yagenze maaso bambi n'okubanga aviibwako maama we, omukyala Joyce Nafuna. Nonno, ono yagenze maaso n'okubanga ava mu bulamu bw'ensi era musajja wattu abasobola okubanga mukungubaga wamu naye. Kyali badde ky'amakulu n'abasobola okumukubagiza amukubagiza eyoko kubanga munnange okuviibwako omuzadde si kye kintu ekyangu. Fille ali mu mmotoka okuva yatandise okwogera paka kati yeekolako. Muba mukolaki? No, men, my fellow men, ajja ayambadde ng'engatta zirina jinya zirina topa zirina. Fille yakamala mu mmotoka essaawa bbiri. Oba akolaki? Nze mmulaba nga tayirina akolera mmwe. Nze mmulaba ku matyanga afaanana n'ezike yenama naye nezike wona njagaza kinno. Kati Edwin Katamba oba MC Cats ononono agenze maso n'okubanga ajaguza emyaka 10 gyamaze mu nkolagana ey'omugundu ne mukyala we Fille Moton. Banonono bazze beekuniza nga bagamba basigala kubeera ba mukwano nti omwana waabwe yabagatta kye kyokka. Naye abamanyi ag'omunda bagamba bano baddiŋŋana dda. Nonno kino ekiseera ndowooza kye tulimu kyaba X kubanga baddira abaagalwa baabwe. Wali eri Justede ne Prima Kadash baagenda maaso n'okubanga bakiggulawo ne balaga nti nno baddiŋŋanye era nga bali mu mukwano omujjuvu. Era n'agamba ekiba kisoboka yaligenze maaso n'okubanga asisinkana X w'omukyalo ono Mr. Henry ekiba kisoboka. Nga Kenzo yagenze maaso n'okubanga asisinkana Amza Sebunya. Kati baneeno emyaka gyabwe 10 kitegeeza nti nno bagenda maaso n'okubanga basisinkana mu 12. Oli ayina akayimba Where Have You Been Now mukajjukira kati n'agenda maaso n'okubanga mukwatizaako era n'afuuka maneja we at the same time nga promoter n'apromotinga omuziki ne kati ndowooza tusigalidde kubabanja concert oba launch ey'amaanyi kubanga Fille y'omu ku bayimbi wano mu ggwanga erya Uganda abayimbidde ebbanga abayina ennyimba nnyingi naye nga tumubanja concert. Ono mugerageranye nga bw'olaba Weninwaji. Weninwaji yayimba n'akola hit songs nyingi nnyo naye nga swangs ekyaganya okuteekateeka ekivulu paka bwe yagenze maaso n'okubanga ekiteekateeka omwaka guno eno era n'agenda maaso n'okubanga ajjuza Lugogo Cricket Oval. Kati nono Fille mwattu ayina ennyimba nyingi nnyo zaakubye ne kolaba ez'amaanyi ennyo kitegeeza nti bw'agenda maaso n'okubanga astaginga concert oba ng'akola launch kitegeeza nti asobola okujjuza abantu kubanga omuziki aguyina ate guwerera ddala. Ate abantu balina ennyonta ye kubanga tapangayo kugamba nti kino ekivulu nkitaddeyo ky'amaanyi kino ekivulu gaggadde ng'oggyeko buno eno bwagenda maaso n'okubanga akola obutonotono. Kitegeeza nti abagizi be bw'anaaba akoze ekivulu era nsuubira bajja kugenda maaso n'okubanga bakuŋŋaana mu bungi kati eteekateeka ezo katuzirinde okuva ku side eno. Oyo nono bagenda maaso n'okubanga baawukana mu kaawe mabega ono n'agenda mu Maritimo ate musajja wattu n'asigala eno mu Cults Music era ne gagenda maaso n'okubanga gabuŋŋensebwa nti ono ne Caroline Maka balina okubanga balina engeri gye bakikwasaganyamu naye kyaddaaki yavaayo n'alaga nti oli yali just mukwano gwe eyamubeerawo mu mbeera enzibu era kati webiri baddiŋŋanye n'omukyala Fille Moton. Katika kati kitalo nnyo eky'omuyimbi eshara mwana ononono wafiiridde afiiridde ku myaka egy'obukulu 64. Ono producer we yagenze maaso n'okubanga afulumya amawulire ag'okufa kw'ono nga ye Cloud Mashara yagambye nti enkya ya leero omutonzi omulungi yagenze maaso n'okubanga ayita Shara Mwana. Ono ye yakuyimbira ennyimba zino wammanga kuliko Karibu Yangu Malu n'olwo lumanyikiddwa nga Shinza oba Shianza ze nnyimba ezagenda maaso n'okubanga zikwatira ddala abannayuganda n'ensi yonna omubabiro. Ono wafiiridde nga yakola album
eze nyimba makumi abili. Erangono, jebufudde kumu mkume bile mwa abili. Bage na maso nakubanga bafulumya amawulire nga balaga nti mwana yali afudde mu bulamu bw'ensi. Naye oluvannyuma gage na maso nakubanga kakasibwa nti ono just yali afunyemu stroke. Kale, abagwanga erya Dallas oba DR Congo bage na maso nakubanga bakungubagira omuyimbi waabwe. Abadde w'amaanyi nnyo era nga y'omu ku bayimbi abadde bakyasinze okuwagira ekibiina eky'omwami Joseph Kabila. Ono yabeerera mu bukulembeze yali amuwagira nnyo ebiseera ebyo. Nga walaba nti omwami Magufuli nga tannafa wali eri Harmonize nga ye ambutuufu awagira nnyo omukulembeze w'eggwanga eryo lya Tanzania. Kati nono bwatyo bwe yali ku mulembe gwa Joseph Kabila. Kati gyamaze n'ava mu bulamu bw'ensi era agenda kubeera ng'ajjukirwa nnyo. Jjukira wano mu Uganda Abakongo baali beeyisiza enkuuli nga bwe bakuba omuziki oguliko ate n'abagenda maso n'okubanga babagoba baasooka kukoppera ku bo ne babayigirako. Naye wadde bagamba nti babagoba mujjukira nti omuziki gwabwe gwasigala nga gukuba ate era nga gw'amaanyi era ppaka bwe baamanyira nti kituufu Omukongo tagobeka naye omukakanyako bukakanya. Kati baneeno Bashara Mwana be bagenda maso n'okubanga bakuba ogwo omuziki ogwatinta ennyo era ne batuuka n'okubanga bateeka eggwanga lyabwe ku map ng'ezimu ku nsi ezisingamu abayimbi abaamaanyi. Kale bwe bityo bwe bidisaidi eyo ku ludda olwa entertainment bitalo byereere ate n'abaddinganye baddinganye n'abasisinkanye basisinkaganye. Kale njakongera bongera mori ya malala nze segawa morishidi.